Eno ye program yo ensulo ey'enkya wano ku 3 ABN TV. Yiga okutandika olunaku ne Katonda. Ajjuza akamwa kange ebirungi obuvubuka bwange ne budda bujja ng'empungu bwe kityo ekigambo kya Mukama bwe kigamba mu Zabbuli 13:5 muvubuka munnange alaba 3 ABN TV. Akamwa ko kavaamu bigambo ki? Kavaamu ebigambo ebyokwagala, kavaamu ebigambo ebyokusonyiwa, kavaamu ebigambo ebyokubudaabuda abantu abalala. Nkusibirira entanda wiiki eno nga ekigambo kya Mukama we kigambye mu Zabbuli 13:5. Funa ebigambo ebyokwagala, funa ebigambo ebirungi, funa ebigambo ebireeta abantu abalala eri Yesu Kristo Mukama waffe. Atenderezebwe Mukama kubanga awulidde bye musaba. Omwagalwa mpuliriza, Mukama waffe yeebazibwe enkyene ya leero. Akubuuzaako si mulala, nze Kasolo Emmanuel Salongo okuva mu disitulikiti y'e Wakiso mu Twale ery'e Katoolingo. Nsanyusa okulaba gwali eyo awuliriza 3BN programu yaffe eno ensulo ey'enkya. Mukama yeebala bukeesezza era akyatuwadde omukka omulamu mu nnyindo zaffe. Kitugwanira bwe tuba tukeesezza olunaku ate okusooka ku nsulo okufuna amazzi ag'obulamu agayinza okutambuza olunaku lwonna. Katwebaze nga tetunnaba genda wala. Katonda waffe omukulu omuggulu, erinnya lye ekkulu lyebazibwe, nate bw'osiimye ne lukya nga tukyali balamu. Tusaba ekisa kyo n'okwagala kwo byongere okutambula naffe okuyita mu lunaku lwonna. Tuyigirize nga tuli wansi w'ebigere ebyo, ate otuwe ekyo ekigwanira obulamu bwaffe olw'okubuteekateeka olw'obwakabaka bw'obugenda okujja. Tubisabye nga tuyita mu Kristo Yesu Mukama waffe. Amiina. Enkyene ya leero twagala kutunuulira omutwe omukulu oguyitibwa omukululo. Abantu bangi tukola ebintu ng'era twagala tuleke omukululo oba tuleke ebyafaayo obulamu. Naye mukululo ki ogusinga? Bwe tusoma mu kitabu kya Katonda ekitukuvu Bayibuli, obikula mu Danyeri essuula ey'e12, Danyeri essuula ya 12 olunyiriri olwokusatu, alina ebigambo by'agamba. Agamba bw'ati: agamba nti n'abo abalina amagezi balyayakayakana ng'okumasaamasa okw'omu bbanga, n'abo abakyusa abangi eri obutuukirivu. Bassebo ne bannyabo, ng'emmunyeenye ez'emirembe n'emirembe. Danyeri bw'ayogera mu kigambo kya Katonda ekitukuvu. Bangi twagala okukola ebintu okuleka omukululo era n'okukakasa nti twali tubaddewo wansi w'enjuba. Naye emyaka mingi gizze
gibaawo era abantu bangi bagezezzaako okukola ebyagala okuleka omukululo. Mu kibuga ekikulu London mulimu abantu bangi abazze nga bakola ebyamaanyi era mwe muli Abraham Lincoln, David Livingstone n'abalala bangi abawerako naye nga beebaka dda era n'amalaalo gaabwe gaafuuka ekyobulambuzi mu mawanga ago. Mu biseera eby'enjawulo abantu bagendayo beekulumulula okulaba ku malaalo g'abantu bano, okulaba ku bifo bino n'okubirambula mu ngeri ey'enjawulo. Naye ekyo gwandiba nga gwe mukululo gwe baaleka, naye omwagalwa mpuliriza ebyo byonna oluusi biyita. N'abalala bangi nga Karl Marx mu Highgate ku kibuga w'ofulumira ekya London mu Bungereza, omwo mwe mwateekebwa amalaalo ge era omukulu ono mwe yagalamizibwa. Abantu bangi bayitayo okwetegereza okulaba ku mubiri gw'oyo we gwagalamizibwa. Naye bassebo ne bannyabo, ebifo ebyo byonna ebirambulwa mu ngeri ez'enjawulo biraga abantu bye baaleka wansi w'enjuba. Naye bassebo ne bannyabo, ebyo bikoma era biggwaawo. Naffe tuyinza okuba tulafuubana okukola ebyenjawulo era eby'amaanyi, okuba nga tujjukirwa, okulaba nga naffe tusigalawo mu byafaayo by'ensi eno, okulaba nga tukola mu maanyi gaffe gonna. Omwagalwa mpuliriza era ndaba oyinza okuba nga naawe olina olutalo lw'olwanyi okubaako ky'oggusa obeere ow'enjawulo era ajjukirwa. Naye bassebo ne bannyabo, njagala okubategeeza nti okuggyako ng'okoze ekyo ekisobola okubeerawo emirembe n'emirembe, naye ebyensi eno biggwaawo era otuuka ekiseera ne weerabirwa. Kiki ky'oyinza okukola ekiyinza okubeerawo emirembe n'emirembe? Ku nkyene ya leero njagala okukutegeeza n'okukuwa amagezi nti okuggyako ng'otadde amaaso go ku Katonda, osobola okukola ebiyinza okubeerera ku nsi eno n'oba ng'ojjukirwa emirembe n'emirembe. Okutegeeza abalala ku mawulire amalungi aga Mukama waffe Yesu Kristo, okukyusa abalala ng'obawa ku maloboozi ag'essuubi mu mbeera gye balimu ey'okusoberwa, ekyo kyokka kye kiyinza okubeerawo okusobola okubeerawo olubeerera. Omwagalwa mpuliriza, abantu bangi wansi w'enjuba babadde abafuzi ab'amaanyi naye nga kaakano beerabirwa. Omukululo gwabwe tegukyajjukirwa. Naye kigambo kya Katonda kitugambye nti abo abalina amagezi balyakaayakana, n'okumasaamasa kwabwe kulibeerera emirembe n'emirembe. Omuwandiisi Danieri bwe yayogera era bwe yali ategeeza. Naye mwagalwa mpuliriza, gwe kiki ky'okoze ky'olafuubanyeemu, ky'olabye nga mu butuufu kyandibadde kikulekesaawo omukululo? Oyinza okuba okitaddemu amaanyi go, ebirowoozo byo, okwagala kwo, okufuba kwonna okulaba ng'osobola okubeerawo emirembe egisukka ku ggwe. Naye omwagalwa, njagala okukutegeeza nti byonna bikola bitya? Biyita. Amazima gali nti ebyali bibaddewo wansi w'enjuba eby'omuwendo byonna biggwaawo, naye ekigambo kya Katonda ky'osize mu muntu kibeerera emirembe n'emirembe. Okutegeeza amawulire amalungi agakwata ku Kristo eri abantu kisobola okubeerera omukululo ogw'olubeerera.
nga bangi abali mu kitabo ekitukuvu wano Bayibuli abaakola ebikyaliwo na kaakano nga ne ku mulembe gwaffe tubyogerako, so nga ate ekigambo kino Bayibuli kyawandiikibwa emyaka n'emyaka 1000 egiyise. Abaagalwa, nkutegeeza ku nkyene eya leero nga Mukama asobodde okukuwa omukisa n'oba ng'okyassa omukka ogw'obulamu, nkusaba omukululo gw'okugezaako okukola gubeere ogwo ogw'okutegeeza abantu ku mawulire amalungi aga Mukama waffe Yesu. Gwe gwokka oguyinza okubeerera, gwe gwokka oguyinza okubeerawo emirembe n'emirembe. Okuwangula emyoyo ekujjizza eri Katonda kyekyomuwendo ennyo era ekikulu ekisobola okubeerera emirembe n'emirembe, kubanga bye tulwana okukola mu maanyi gaffe, mu busobozi bwaffe, mu kufuba kwaffe, mu kwewaayo kwaffe kwonna bimala ne bisebengerera era ne biggwaawo. Okuggyako ng'otegeezezza abantu ku mawulire amalungi, ku ssuubi lya Mukama waffe Yesu, oyo abadde aggweddemu essuubi, abadde aweddemu amaanyi, n'addamu amaanyi ne yeetwalira Kristo ng'omulokozi we, ekyo kye kisobola okubeera omukululo gwo ogw'olubeerera. Era kye kisobola okubeera omukululo gwo ogw'olubeerera emirembe gyonna. Ibulayimu tumusomako mu Bayibuli nga yaleka omukululo, Isaaka yaleka omukululo. Abo bonna abasajja mu Bayibuli abo betusomako, betulabako, betwogerako baaleka omukululo ogukyaliwo na kaakano, kubanga baayagala abalala bamenye ku bulungi bwa Mukama waffe Yesu. Owooluganda, mpuliriza enkyene ya leero, nkusaba naawe mu maanyi gonna, mu kwagala kwonna, mu kufuba kwonna kw'olina, kw'oyagala okuteeka awantu wonna, nkuwa amagezi ga buwa. Okufubako kwonna okuteeke mu kutegeeza abantu ku bulamu obutaggwaawo n'essuubi eriri mu Mukama waffe Yesu. Ogwo gwe mukululo ogwa nnamaddala oguyinza okubeerera emirembe n'emirembe. Entaana z'abantu ezirambulwa mu ngeri ez'enjawulo, mu bifo eby'enjawulo, tezikyakola makulu era tezirina kye ziyinza kukyusa obulamu bw'abantu, kubanga abaabikola baawummula, n'abalala bangi bakyawummula ng'ate nabo bakoze eby'amaanyi, amaanyi gaabwe, ebiseera byabwe bye babadde banyiikirira okulaba nga babaako omukululo gwe baleka ne bifa ttogge. Naye oyo awaayo ebiseera bye, awaayo amaanyi ge okutegeeza ku balala ku bulungi bwa Mukama waffe Yesu, ne bamukkiriza, gwe mukululo ogwa nnamaddala era gwe guyinza okulekebwa. Bw'oba ofunye omukisa n'oba nga obukeesezza ng'oli mulamu, kubanga waliyo abalala bangi abandyetaaza okukya nga nabo balamu naye ne batayinza, naye gwe Mukama bw'aba akuwadde omukisa era ng'ondaba ng'ompuliriza enkyene ya leero ng'oyagala okuleka omukululo ogwa nnamaddala, tegeeza ku balala ku bulungi bwa Mukama waffe Yesu n'okwagala kwe. Ogwo gwe mukululo ogw'olubeerera. Bye tufuba okukola ng'abantu, teekamu amaanyi, teekamu ensimbi, teekamu ebiseera, tokola buli kimu kyonna ekisoboka, biggwaawo era tubireka ku nsi kuno ne bitasobola kuyamba balala okuggyako okubitunulako obutunuzi ne balekaawo, naye era obulamu bwabwe ne busigala nga buseebengerera nga buggwaawo. Naye bw'omulekera ekigambo kya Katonda, bw'omulekera ensigo eri ey'okutegeera Kristo, oba omulekedde eky'obugagga ekisinga, naawe oba olese omukululo ogw'olubeerera okugenda okubeerawo ennaku zonna, emirembe gyonna. Omwagalo, bw'oba ofunye omukisa ng'okyassa ng'oli mulamu, tegeeza abalala ku mawulire amalungi aga Mukama waffe Yesu, ku mawulire ag'essanyu agaleeta essuubi mu bulamu bw'abantu mu biseera ebizibu bwe biti, nga buli omu alowooza kino alowooza kiri, alina obukabulubirivu obw'enjawulo. Tegeeza ku balala ku mawulire ago
aga Mukama waffe Yesu. Ogwo gwe mukululo gwo oguyinza okubeerawo emirembe n'emirembe, kubanga ne bw'okuŋŋaanya ebyobugagga ebyenkanawa osobola okuwummula abaana ne babigabana nga tonnaba na kuvunda, oba abantu bonna b'obirekedde ne babisaanyawo nga n'abaana b'abato boolese tebasobodde kubigabana, oba gw'owulira ng'oteseeko omutima gwo n'abyonoona gwe by'obadde osuubira nti bya muwendo. Naye ate bw'olekera omuntu ekigambo kya Katonda, bw'olekera omuntu ensigo eyo ng'omutegeezezza ku bulungi bwa Mukama waffe Yesu, mwana wattu gubeerera ddala omukululo ogw'olubeerera. Kyenva nkutegeeza gwafunye omukisa ogw'okubeera omulamu enkene ya leero, weebaze Katonda, amaanyi go, ebirowoozo byonna biteeke okutegeeza abalala ku kwagala kwa Katonda, ku kubaawo kwa Mukama waffe Yesu, era bwe banaamukkiriza gunaabeera omukululo ogw'olubeerera. Nsaba Mukama akuwa omukisa, nsaba Mukama akuwa amaanyi, nsaba Mukama atuwe omwoyo omutukuvu ffenna twongere okutegeeza abalala. Ogwo nno gutubeerera omukululo ogw'olubeerera n'abalala gwe balitandikirako, kuba oba oliawo singa abaatusooka tebaatutegeeza ku bulungi bwa Mukama waffe Yesu, oba oliawo naffe tetwanditegedde, tetwandifunye mukisa ogwo. Baaleka omukululo omulungi ddala era ogulaga obulamu bwabwe nti bwali bubaddewo. Singa baafuba okukuŋŋaanya ebyobugagga ebiwerako ebitali ng'ebyo, oba oliawo byandibadde bisirise nga biweddewo nga tebakyajjukirwa, ng'abasinga bwe babaddewo naye nga kaakano tebajjukirwa. Naye oyo ategeezezza omulala ku mawulire amalungi ne yeetwalira Kristo ng'omulokozi we, ekyo kifuuka omukululo ogw'olubeerera. Nsaba Mukama atuwa omukisa, nsaba Mukama akuwa omukisa. Enkyene ya leero ng'ova mu buliri bwo, ng'ova mu maka go, ng'otambula okugenda okunoonya yonna gy'olaga, ng'ofuba okuba ng'oleka omukululo, nsaba Mukama akuwa omukisa, olekere omulala ku kigambo kya Katonda, ku mawulire amalungi aga Mukama waffe Yesu. Gubeere omukululo ogwo, nange gubeere ogwange. Mukama akuwa omukisa. Weebale nnyo okumpuliriza ku nsulo ono ey'enkya ku mukutu gwaffe ogwa 3BN. Mukama akuwa omukisa. Katwebaze ate tutandike olunaku n'omukisa. Katonda waffe omukulu, weebale okuba ng'oyogedde naffe enkyene ya leero. Bingi bye tuteekamu amaanyi nga tufuba okuba nga tuleka omukululo omulungi, naye Katonda waffe oluusi ebyo bisirika bigwawo, bifuuka ebitakyalina makulu. Naye katufube okulaba nga tusaasaanya ekigambo kyo, gubeere omukululo gwaffe, abalala bakutegeere era batujjukirenga olw'amawulire amalungi ge tuba tubatuusizaako. Tuwa omukisa ffenna ng'olunaku bwe lutandise, era obeere naffe mu nnaku zonna, bwetyo bwe tusabye okuyita mu Kristo Yesu Mukama waffe. Weebale nnyo, weebale ddala. Mukama akuwa omukisa. Atenderezebwe Mukama kubanga awulidde bye musaba.